what you stand for, then sorry, you're not fit. Bobby, they were never fit. I love our hooligans, even our body and our and to organize your cause. We have free bundles. You're discrediting the guy. Mwe. Mwe. Sibanya bachenda bachemulaba. Abantu twetaga change si credentials. Hey. Abantu twetaga nchuka chuka buli ono byayogera. Odalire bibozi byayogera awo. Musimanyi tunde nyanya. Kula kwati wasobola kugenda okubeera ngo mugulo business okujamu abantu embuto. Tibasoka tunda nyanya. Mani mani option yebadde okuva dda neyo kutunda amana. Wati gwajibusa amaaso. Nosalabo genda okwakulanga mwe ebyana by'abantu. Gwe nga tewakola ekyo. Gwe nga tewakola ekyo. Museveni yannyonnyola ani nti agenda okukulanga jja mu nsiko. Amini alina credentials. Bino kati nkubuuza kintu kimu. Omukyala atubuulire credentials ze baamulabamu. Okusala empaka za Miss Uganda. Ng'atudde ku bajaji. Nga ne baasanyiga okubeera bamuli mu maaso bamusinga ebitabo. Oyo. Mama okuleka obulungi bwe bwagambye bw'olina kiki ky'oyinza okutuyambako olunaku lwe batta Kawuma zo zonna firimu zibaddemu walinawo eggulu ne ba Brian White nga banebo be SFC era walimu eyo gurupu bino ebitusagala bigendamu obaddewo. Nyesa sege yekuru wajiri mochi manyi. Obadde wo. Ino nonye zomu ni mbukunu bagu kuwa. Dene obi badde mubi nobi manyi. Mbunu nye kakafu. Bawu kena bangu singa bako ocha. Bine bintu obi badde mu. Obi manyi. Benjo kira kote. Mwaka na kubyo kene obadde wo. Tine kira chari chitufu. Omu ya hii ya kukwa diru mbukunu kena fast sun ya kuzine. Fast sun ni mbukuzi ya soko kukwata. Kukwata speed ya ulitewa tukwa na fast sun. Oliruza. Zali mwana government atena yo sinsiru nyo. Goberenga uzadde moli ogenze li mwate kati nawe bakuteke kisima yiku lujiri. Brian White ya kusinga musinzi magezi. Na kukwata sipi dinga agena mkupa asinge umana wa mkuru. Te watuka wo. Awo wakule bakuwa liyo kukubie munda. Zeche kumanyi kwa ya gana steta sibitiwa. Awo wakule ma. Nekwe webu ze wacho mwana waluchamu zate ya zara mwana wadoni uyu. Yanonya yato mwana w'omuganda n'amuleta n'amuteeka. Uti ayina ekintu kyakola kati. A promoting abuno tebagala basoga. Tewali muntu avumye basoga. Njagala nze abasoga. People power twagala buli muntu. Togeza kwefula nti ononya support ya basoga. The people power evuma abasoga. Gwaka nyini guwalese dogo mambo lichi kisoga. Toleta bukyayi mbana Uganda. Toleta bukyayi mu bana Uganda. Teri muntu yavumye basoga. Ngoli musoga laba video yange tukuwagala nnyo mko. Omusajja wange weta kyagulanya ayagalanya abantu b'ebusoga. Tewali muntu yenna nzira mu baganda bange. Tewali muntu yenna alina buzibu na basoga. Oyo anonya sympathy card, mbu anonya abantu abamuwalalirako. People po yafumye dia basoga. Gwe kanyini kwa zeno gambo ekiti kisoga nga weteka teekawo. Olina empendulizo zootega. Abantu bakukwatibwa enka ekisa nti buvuma abasoga. Ani afumye abasoga? Ononya olutalo lwa tribal wano. Bamu tende se mu tende sono mukochingi nkugambi yasini webamu kuba uyudebu yaliwo baba gamba ni bambuli yalirinda ekirecho walirinda wanga Hussein Kawuma bamutta. Fako makogea dinga yikwane mkama wange. Tuntankula. Zanyi zo kutega matobo chayi. Onzo kuwa likarimu. Neoruwe chage ndo bubi. Nyi zo kuteka we pesa liobu chaya. Ndeba kusawa nyo. Gwari ulikumulimu. Neoruwe nsasa geya gwayo. Uliwa bisirani nyo. Tineje wagendo. Rusty gundi je wagende. Yongo genzo kube ilanga bagenzo kuku atamu. Kawuma yafu.
Ukuriyetinga bi tribalism bachawe people power musimani kwavumya abasoga tere muntu atayigira abasoga wano twa tumagala bane kugenda boli musoga boli muchi lokanti gwa musoga ekata aliyawo jasagira kwe flat do goli special nyo bazwe na jebali basoga baina bibakoledde abebintu bakadde agaje bali basoga babira tutuma inako buzimu abantu abasoga kwebali kuno kulaina abantu abali na legit fetubirike bibintu basimani tribe bo leta ko tugwa mambo simani musimani bichi bichi basoga goya gero mumulize ebintu byajayogera asakula ntalo ayogera chimu bibiri nabanga yewana nateka wera ini enchamu ngambera mo wa enyale mwasobola okunyiga nzinjogera ukire ku machusi kiku hi kuse kiku sembudde no peini sekako fatuli bana baba fuja tulaga zirenji rovazo waliwo baganda wafasora kweta kulira tetituluma gotuka mzi office yo funa obukoju kujubo no tuka mu office waliwo muchale yasoma ndagenda kudao just namu no buli buli muntu abgire musimanyi buna ita makubo go ita mu kubira nga tuka mu status mama ataka je bibi ba Range Rover simanyi moto ke bi muganda wango muntu ali nye kunga ina ka status obake mulayo baka guni muganda nga bakusinga ndo utaone lutani kila onna wali muganda engo sabaka visa waliwo abukira wo Ojo kugamba nti benanza asura mukayumba katono nyo benanza olutalo beruja ina mu America amyansi zawo gwo basire kwiri bakusanga wawo babengira bakufumita mu matako tonda mu kuwoza wanombo simanyi Bobby Wine abavubuka abo Bobby Wine ali sani wano fetu muina mu inye subi temuda mu kutumbula chintu wano nti Bobby Wine simanyi abavubuka abo mvubuka tuze fulani na Solomon lumbe fulani na Solomon tetumanyi fasti sani bwa fara temu mumanyi temuda mu kumanyira mu kulembeze wa fenta abavubuka abo tulinga mwe Tuno nyanchuka chuka tulio mbuni naka lulukamu lumbia inaka lulukamu. Kwa muna ansonyi wa mloku itakumu. Kwa mloku itakumu. Ushakita. Kwa mloku itakumu kuru lumbia ngabe gala kutuwega itakuwa. Kwa mloku itakumu ami lumbia. Kopla. Kemikali. Hello. Hello kemikali. Oyo kya ya ya. Oli mutabani wa Bobby Wine. Ah, zenedira mpindi. Ade, mwana, bado bafoka banye bidi banye chibozi chebatunda, mbese banye Bobby Wine bavubuka. Fituli bavubuka babbo, tuli ba wagizi bati akula, ntatu tuma byakogera. Mulekera otunda propaganda mwenja bavubuka, batunda ko konto ya tubulire mmere. Okay, katika bikuse. Yes. Oyo mchala okusokera nanyera ko bazabo nabali kumukutugula bawuliriza ntibe bali nyo bali leddala njagala bawule ekitaka mbaga wakati wepera nechi nentula era bakimanye nti omuntu yina wabayingidde mazina genchi maino gagumira kyekisooka ekyokubiri ono demu bamusindise busindisi okujja okulumba kyagulanyi sentamu mukochinge Echo tuchifunye kubanga ali mu team jibaita Muhoozi project. Na information jenga zari ngera ganti okutibwa kwa balu gwaita bawe semwanga ono mukazi akuyina mu mukono. Yatabba. Yatabba. Akuyina mu mukono. Echo kubiri statement jakoze olwalero ye musudde kubanga mfunye information nti ono omukyala state house ya musindise mba bamanya ina following ajakola okuzoganya asobola okuvuma kyagu ne kyagulanyi gwavuma tajja muwa budde wadde n'akamu fabagali nkyuka kyuka fe tugenda omudda muzamanya nze kemiko ali straight ekivuno nti kigambo kyenjogera si kiruma mu ntandise bwenti ku myaka gyalina 50 batasobola kwawula wakati wa statement yenyini zaako la naze diramu nakola vurugo kitegeezo bwongoye bufu kibi nnyo omukazi yeyita omuluyo kubanga okubanga merongoto bulanga tatekola kiba kitegeeza bitundu bye bikya bigenda okubona abona zali upstairs mufu talina mu wadde obwongo kyekisookera ddala ekyokubiri mwabanga yakoze statement gagala credentials naddamu nayogera kulinya kyago na kiba kitegeeza rudi yekubye eggolo ti Muhoozi project ya muwadde sente ensonga nakyo lwe mubaddemu obuyiwa bungi obuzze
nemujjamu nensereko mama dangira mu lutalo kubanga yomu kubatuma bali mu muzi project yetu amutegedera film tugenda mu ata nensereko lewe yekubyejje bulijjo yefulangi no opposition kati naye ate wajidde nakola post muswazi zanti bulijjo mulabe mulabe ne uri cheno yenyini je tukubyamabega oyo yenyini chali yakwata milioni 2 nagana nazivungisa mu change bro center pia kuna mayi watch musite no vungisa cheno bakwa student ya yakwata milioni 2 nagende watch seka nazivungisa na ndako kugenda ku street ngazigaba ngaloza bana bana alubage na mula bawo yavudde yonge nyido yenkata sente bazide ndi wali adamwadde amwadde wadde gapo kugenda na yabantu bako unyoba bakoa kati yensele ko muvudde ko nyenze kuzalina yeyita zali tare omuchara eyeyito mu South Africa atenga muganda statement yesoka njagala nakola bwenti bwe yatandise olutalo ono fifu twamugambye alutandike ekyo kubiri tewali yayogedde ku ggwanga lyonna nti ggwanga lyabasoga ekyo kyo njagala asoka akijje mu bintu bye yayogedde ano bye mbadde njogera kati bamutaddemu akakundiryo kubeera nga yawulamu abantu twayogedde ku zali ng'omuntu eyalumbye kyagula ate zali si musoga mind you zali mulundi kitaawe Hassan yali musajja mulundi bana abakyotala zali mulundi ampulira bulungi zali mulundi si musoga oyo mukyala emirimu gye yali akola nga bwe nakugamba luli nti yalinga musabo ng'akyusa amaloboozi yefudde voice changer bamuyitanga white ghost musabo lya Ssemwanga mweyakyusizanga amaloboozi okutuka okubba abasajja ne bamukozesanga sex toy abasajja okubanga muyigirako okubanga baddamu okuyimuka ekyo aba akyegaana aleeta obujulizi ekyo nkivuddeko ku nsonga ezamugobya wa diamond platinum zezino wano wammanga ziri bbiri ate enkulu nnyo njagala bawulire bulungi nnyo ensonga esooka oyo demu yagenda okujja ng'amira goyanga yekuba empiso ekyamutuusa n'okukyamya omuwo okubanga tegukyawera omwaga wabayogera kwogezaako kusaidi emu kitegeeza nti plastic surgery gye yakola amatama n'emiko byagaana okwawuka nakyobula nti aweta omwanga afuuwa emmindi agenda kuyika nga Michael Jackson bino bye bayita biskoti mbose banyakola sikoti z'amatama mbugasitamenga kati yazikola ne ku matama kyovula ayogera omwaga wesooka kusaidi emu surgery went wrong kyovula bayogera omwagunzi sosaidi emu wojula bwe kutulira mwetegereze facing ayogera amatama gano chicks tezikwataganda lips yao kana waliwo obunya wano kati already ali mu range ya miaka 5 mu 2 amatama ga ukanye lips kiba kitegeza saja zigenda kuvaga na fukanga Michael Jackson soon or later ekyo sigenda chiwako ensonga ya soka ya mugobya nazaro yagenda okulaba omukazi aline mutabani we nga musinga n'emyaka kubanga bamadaman yagamba sijja kukkiriza kula mukazi wano gwe mukazi asinga emyaka nga yebaka ku mwana wange ng'omukazi mukulu n'amagulu ayiika alinganga bongo ng'ayiika ekyamugobya nti mamadaman yagamba tesobola kukkiriza mukazi ono mukadde bwati kubanga ayagala omwana nga omuto era omukazi yagamba nze okujjako nga nfudde over my dead body tosobola kubeera mu maka gano yensonga yamugobya nga mukadde n'okusinga mama waani mama wa Diamond okitegera ensonga eyokubiri zali yagende wa Diamond nga yawasiza Diamond kubanga abayagala nnyo bunovuuka obukivuvuuka buno busmartwire ngaloza ati agenda muteekamu ssente bwatuuke wa Diamond ekintu ekyasobola ensonga emu yamugobya nga takyasobola ku maintaininga life ya Diamond one Diamond ever asula mu 5-star 2 ali emmere aya international dishes oba cuisines ekyokubiri ye esati gyayambadde tagiddamu kati oyo mukazi yatuka okubanga takyasobola pesi ya Diamond olwedde nazara yamugoba nti mukadde muzibu alinga ng'enfudu z'emmengo ekyokulinga ne waliti ekoze ki ekendedde jjukira eri yali aliseyo Ssemwanga naye ebintu pressure ezimukubiza obulwadde kati n'agattanganya nazara amugobaga nti omukazi mukadde ayiikayiika omutulu yamavivi gonna gayiika omuntu wotuukira okufaako ennyama y'okubisambi bijje bikwatagane n'amagulu wansi bakitegeeza okaddiye nnyo mukazi mukulu nnyo kati ensonga bbiri yatakyasobola ku maintaininga life ya Diamond nga ssente zimuweddeko ensonga y'okubiri nga mukadde muzibu enfudu z'emmengo zimusinga biwaawo ngenze maaso zali yenga omuntu yalwala kyetuyita akasagazi ng'ovudde mu kwetonda kwennyini yalwala akasagazi teekaliwaako birumbuye akasagazi ye mukyala oba omusajja abeera buli kaseera ng'ayagala sex
era chovuna na katambi akafumye ku mukutu gwega katakalungu na akafumye ku mukutu okalaba nga yenyini yekozesa kubanga ngatagenze kwetu ndabi ne live amaino kola live sex ku videos aina bakira ya ntibe ya nimebi akatambi nabi akavideo kinarabi wana kati yoyo no kije mire moja akola jikola neko online ngole se kugenda mu hoteli ze kuidasho za yagala bad wine abena zona ye ze zo kuidasho za yagala na zabiri nazo oyo mchalo mulaba asobola okuba nti onaku asobola n'okuba kabasajja 20 nenga bali myaka between 18 to 30 kino kiswazanya to the extent tuyina ne record z'obutambi ngaali mu swimming pool ngaali n'abaana be bauganda bali myaka 14 oyo mulezi nga how can you be in the swimming pool no mwana atine jo myaka 13 to 14 oba omulaga ki ezo credentials ki oyo parent video tuzirina ngaali mu swimming pool n'abaana abalenzi abawala abaana abalenzi bazala bennyini kati bobawe bakakubobo solo gena musuming pool ngoli bokunya mbupale bono bo string bono fungula nkulabe ngoli na abana myaka 14 abana bozala no soka ekijanjalo jukira buso ole ebijanjalo pool alaba kiba kitegeza na abana bawasu wabasobya ato buso jukira bu string buso ole ebijanjalo kijanja tuye chide tubiza chide bali omana ugala be kijanjalo credentials chiza abanje yenge kinyini ngo muntu credentials zimfuta sobola kwe managinga ngo muntu kubanga kati ku myaka gya 5 mwesatu mwabanga acheba kana abana emyaka 18 ku 3 nga ino mwana wezeze emyaka 16 kiba kitegeeza ike nyindi za che wali speak ya swaza buswaza kubanga oyo mwana omukuru ali myaka gya abantu abatandisa okukola ki okukulima iyo ina nebirevu akuze aina nebirevu kale obanga oli kubana babano bana abato boyimubutta ngoina n'omwana atuse emyaka eyo kiba kitegeeza one day or somewhere oli kubwakayaga oba oli kuba empiso zino ezaggoyanga n'ogenda ne wobaka n'omwana wo nga tomanyi waliwo agambye mukulumbye kuba mukutooki kufa kwa ssemu wange oko kwogambye eyo nzija tebapapa nzija oyo zali kenyini record zeni nani zinda kati kati state agent atambusa obutwa zali state agent atambuza obutwa olw'okuba nti abasajja bangi bannakiboga bannakampala abaagala nnyo abakazi abeeru oyo mukyala obutwa bw'atambuza bwe bayita ba spy nerve agent buno obutwa obutira buno ologa nti bakuba omuntu yafudde kadira karesti bwe butwa bw'atambuza oyo kati nenze mbaasi kati wano wali firimu njagala ompulirize bulungi yes sir oyo mukyala atugamba nti alina ssente obadde okimanyi nti omusajja eyamuwa erinnya erya tsare oyo joseph kali omyaka musajja omyaka 65 omusajja oyo yatuula naye natuula ne ivani n'abagamba bannange mpulira obulamu bwange si bulungi ngenda kufa naye mbadde njagala ebyogagga byange munyambeko mubikwate mubize mmanya g'omwana wange inikesi mba nfudde ebyobugagga bino omwana ng'asobola obbeeyagaliramu lwali terulubusa oyo musajja joseph tale n'afa joseph tale bw'amala okufa oba sali bw'amala okufa semugo oyo mukyala zali ne semu nga balina balawyers mu kifo ky'okugamba balawyers baze ebintu by'omusajja bize mmanya g'omwana oyo ddeemu n'omugenzi semwanga mukama amuwuzize mirembe batta omwana w'omusajja omwana w'omusajja baamutta yeyalutinkudde fe bulumba kyagulanyi nga naffe tukulagirako bwereere statement gidde mbagiwulire twaliga ku sale joseph sale eyawazzali ebiwandiiko ebyogera okuba nti mutuuze wa south africa oba sitole nagibanywedde mu vidiyo yange yasoose abatamanyi joseph sale ye musajja zali gwe yakozesa mu ssabo lya ssemwanga yali azze ng'omusajja talina maanyi ga kisajja olw'okuba nti omugenzi ssemwanga alina essabo nga ali gaba amaanyi g'ekisajja naye nga ono zali yakolanganga kyetuyita sex oba kyetuyita sex toy oba gwe tuyita ng'omuntu agezesa abantu abafunye amaanyi nabatafuna maanyi kati omusajja mukulu bwe yajja okusaba amaanyi ag'ekisajja namuwa eddagala nemuyamba n'akola mugamba okumuyigiriza zali yalina okukola ki yalinga driving school ne bamuyigiriza kumba omusajja yanyumirwa kati omusajja bw'anyumirwa
ngomanyi timbera mu business omusajja nansala wona agamba no nti lebakola deal ne semwanga na mugamba manyi a mwagali mpapula yes kale bakola swap deal between omugenzi Joseph Sare ne semwanga semwanga na wasamu ko omusajja oyo fwe kwa kufuna linye bamuita Tare semwanga ono zali na wasibo oyo musajja Joseph Tare na afuna linye eryo bakola swap deal semwanga na wasamu ko musajja oli no musajja na wasazali wafunire mpapula ompulira kati ebyo bugagga bino byo nebyo kufera bage na lebongera ke byo bugagga byo no musajja ngomusajja amaze okufa bisibe ba moto musajja yafanda ocho death awunjagala te njagala terezawo nibwo amalo kufa bifunga tatnafa omusajja abagamba njagala bifunga si kuba musajja yali mu South Africa nenga mugwira nga abantu abalanga ina business na mayumba de sente enkalu kwa kaunti omusajja bwamala okufa bwabifunga tannafuna bagamba njagala nga sinnafa munfunire balooya abagenda okuzza ebintu bino mumanya g'abaana mumanya g'omwana wange omusajja bwafa mu kifo ky'okukwata balooya bazza ebintu by'omusajja mumanya g'omwana zali ne bbawe semwanga batta omwana ono bamutira ludda wangenze maaso olunaku lumu wali ekivulu kimu South Africa